Abantu bangi abali mu bitundu ebirimu ebibira bya gavumenti era nga beekomya n'ettaka ly'eggwanga ng'abamu baalifulira ddala lyabwe. Wabula okuva gavumenti lwe yatongoza kaweefube w'okununula ettaka lyayo okuva ku bantu abeesenzayo, bangi bagobeddwa. Wano minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'ettaka Persis Namuganza alabudde abeesenza mu mabira nti kye kiseera bamuveemu. Bave mu mabira kubanga ekibira kyaffe kiri mu kusaanawo nga tutunula. Tetusobola kutunula nga tusaanawo obutonde bw'ensi. Ekyo ekibira baagaana abantu okulimako ebikajjo. Kakati lwaki abantu basengamu ate? Minisita agamba nti waliwo abantu abafuna ebyapa mu mabira ekimanyiddwa nga kimazeewo emyaka mingi ky'agamba nti kino kikyamu. Eyo provocation I think tetujja kugikkiriza. Bambuka amabira baddeyo gye baava, nze kye mbagambako, naye bwe baba tebayagala ebinaabagwira be banaabimanya. Kino bwe kijjidde ng'abantu beeyongedde okusenga mu bibira bya gavumenti eby'enjawulo era nga gavumenti esanga obuzibu bungi mu kubasengula. Naye mwe muli mu bibira, mwe muli mukolamu ebyapa, mwonoonye entobazi n'ensozi kati muli mu kuzitawaanya. N'agamba mbadde nsaba Bannayuganda mwandibadde muva ku kigambo kye bayita environment ne mukyesonyiwa. So ffe bwe tuba nga kati tukola emirimu gyaffe twongera kuwoninga abo kubanga bwe tubasasula bajja kubanga bagamba nti kati abalala basenge olw'okuba bayagala tubasasule. Namuganza okwogera bino abadde asisinkanye abamu ku abo abagenda okulayizibwa ku kakiiko k'abapunta akagenda okuyambako minisitule y'ebyettaka mu kukendeeza obubbi bw'ettaka. Naye abantu bano nga mwe munaabalaba bakugu mu mulimu gw'obusaveya oba ogw'okupunta ettaka, ate era beekoledde erinnya. At least bw'olaba nti emirimu zaabwe ze bakoze nga babadde bayambako ne kampani oluusi ezitunda amataka, kuba kati ekampani ezitunda amataka si kyangu kusanga mbu bakubye ekyapa mu kyapa.